olwaleero banaffe baganda baffe abasiraamu lwe bakuzizza oba lwe bakuza olunaku lwabwe olwaidi era nga olwaleero ffe tusazeewo tujje nabo tubaleete bo bennyini batubuulire idi eno kyeki lwaki bagikuza omuntu alina gikuza atya era nga nammwe mwenna abali eyo mugenda kuba mulaba ndowooza za banaffe banaffe abenzikiriza eno bangi buli omu idi yagitapise lulwe okusinziira ku ki kyagimanyiiko era bano bye bamu ku be twasobodde okutuukirira bo batugambye bwe bati tumira abasiraamu bannaffe bonna mbagaliza idi ennungi beekuume bulungi kyekisinga obukulu abasiraamu bonna mbagaliza idi ennungi era mbagala nnyo twagala okwogera ku idi aduha musooke mutubuulire lwaki mu celebratinga idi aduha alhamdulillah nahmadu wansalli ala rasulihi karimu wa baadu celebratinga idi eno idi adduha adduha kitegeeza kusala bisolo mu bisolo tusala embuzi endiga ente engamiya bogo ebyo ebisolo ebiriibwa lwaki tubisala tujjukira ekyafaayo kya nabbi waffe Ibrahimu alaihi ssalaamu abamu bamuyita Aburahamu naye nga ffenna twegattirawamu nti jjajja w'abakkiriza yasaddaakanga nnyo buli kintu kyonna ku lw'obukkiriza bw'alina ng'asaddaaka olunaku lumu Allah yatuma zimalayika n'azigamba mu nsi mulimu abantu abanjagala era mugende mumulabe omu ku baddu bange abanjagala ne zimubuuza ya Allah eriyo n'abantu abakwagala okusinga ffe bamalayika abakuli ku lusegere tigye bali mumugende waali mugambe bugambe nti Allah mujalaba nti anjagala kuwulira linnya lyange lyokka ne zijja zimalayika ne zigamba nti Allah nazibuuzaani ayogedde ekigambo ekyo nti tuli wano nazibagamba nti mbawadde engamiya zange 10 nzibasaddaakidde olw'okwogera ku linnya lyoyo gwe nsinga okwagala yazaala omwana ayitibwa Isimaira omwana oyo n'akula avubuse vubusaadi ivubuka likuze myaka 14-15 awo omwana wasanyusiza Ibrahimu aba yeebase malayika Jibuliiru n'emuleetera ekirooto obubaka bannabbi bonna otulooto abwe n'ebirooto byabwe bubeera bubaka kuva eri mu ggulu neemujjukiza nti ojjukira emabega emirembe gyedda bwe wagamba nti Katonda omwagala nnyo ne bwe yandikuwadde mwana osobola omusaddaaka nti nkyakijjukira yakuwa omwana Ibrahimu yayimuka mu kirooto n'agenda n'abuuza mutabani we Isimaira n'amugamba ya bunayya wayi mutabani wange inni ara fil manam nze ndabye mu kuloota kwange mu tulooto wange ate okimanyi ndi nabbi okuloota kw'abannabbi babubaka anni hadhibahuka ndabye nkusala ku lwa Katonda fanzuru madha tala olabye otya mutabani olw'okuba omwana yali yakuzibwa musingi gwa ddiini yagamba ya abati taata wange ifalu ma tukumaru kolera ddala ekyo ekyakulagiddwa kyabadde kiragiro towaloose buloosi Allah mugulumivu munene walillahi lhamdi n'amatendo gonna ga Allah olwaleero mbadde nsalibwa naye endiga eyo yaleetebwa n'esalibwa ku lw'omwana oli kati neefuuka idi la adduha idi yakusala bisolo lwenyini ate okumanya idi nkulu eno ya nnaku ssatu olw'okuna luno olw'okutaano kusala olw'omukaaga kusala ejja kugwako lwa mukaaga eyo saawa 10 osobola okusala leero oba okusala ku Friday oba okusala ku Saturday oba n'osala zonna bw'oba olina obusobozi tweyanziza lwaki kya mugaso omusiraamu okuza olunaku luno ekyalibadde kirungi nnyo baganda baffe abatuwuliriza oba abatulaba buli musiraamu okubeera ng'asala lwaki tusala olw'ekyafaayo sheeku waffe kyatuwadde kyatusomesezza nti mu kusala kuno tuba tujjukidde Allah tabaraka wa ta'ala tuba tumutenze era tuba tumulaze
ntino ddala gye tuli ku nsi tumukkiririzaamu. Olunaku luno lubeerawo omwezi gubeera olunaku lubeera lwa kkumi mu mwezi ogusembayo mu kalenda ey'obusiraamu. Ndi mutuufu oba nedda? Bwe kiri otereevu tugenda maaso. Omugaso oguli mukuza idi omwami oli yatubuuliddeko ssebo emigaso giri mukuza olunaku luno. Tusanyukako ne baganda baffe abasiraamu ababeera tebalina tebasaddaakira nabo tebawa balya kanyama. Lunaku lwakusanyuka. Yesebo. Mpozzi omugaso gwandibadde oguli mu idi eyo amakulu. Tufunamu empeera eri abasubanata kyendi kikulu nnyo. Tweyanziza nnyo ali Bukedde TV One tuli ne baganda baffe abasiraamu era nga batubuulira ku lunaku luno olwaidi lwe bakuzizza olunaku olwaleero naye nga batugambye nti leero basala n'olunaku olwokutaano basala so ng'ate ne ku lunaku olw'omukaaga obeera okyasobola okusala ekisolo oba okirina. Mu kaseera kano katulaba omukugu kyayogera ku nsonga eno ku nsonga ya idi olunaku luno olwaidi era ng'ono ye Haji Nsereko Mutumba nga mwogezi wa Uganda Muslim Supreme Council. Katulabe kyayogere. Idi Amoha. Idi eyo ffe mu njogera ffe tugiyita idi enkulu. Oyo makulu agali mu lunaku olwo nti waliwo ekyafo ekya Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalamu yali mutya wa Katonda nnyo era ky'ova olaba nti akkirizibwa mu ddiini zonna zonna ne bagamba nti ejjajja w'abakkiriza kati liba teribusa Allah n'amugerera n'amuwa omwana Ismail ng'amuzadde mu Hajara kati omuvubuka bw'abanga atandise okumusanyusa manya nti gw'alina yekka ate akaddiye nnyo bw'aba atandise okutuuka mu kiseera erimusanyusa Allah n'amuleetera ekirooto n'amugamba nti wagamba okusala omwana kati omwana mukole ki. Ibrahimu n'atwala omwana n'amuvuunika n'agenda okumusala. Allah subhanahu wataala n'amugamba nti otuukirizza era ndaze obwesigwa n'olwekyo n'amuleetera endiga ennume n'amugamba gisale mu kifo ky'omwana n'agisala. Kale kyekyo kye tujjukira mu lunaku luno kati bwe yagisala ne kiba nti ekyo kiraga wanu nti omuntu tasaddaakibwa ebisolo byokka bye bisaddaakibwa. Bameka ku mmwe abatulaba kati mbukedde ssaawa eno abatulaba kitaawo kugamba obugambi nti owaye nti essente zonna z'olina ku akawunti naloosi ozitadde ku akawunti yanke enkya n'ozimuwa kitegeeza nti kwegamba muyidi muno mulimu ebyokuyiga by'amaanyi. Mpozzi n'ekikulu ekisembayo nti consensus abantu abasinga obungi kababe basajja kababe bakyala akola ekintu ku lulwe nga teyeebuuzizza ne Ibrahimu yakonsaltinga omwana ate n'omwana n'akkiriza. Eyo gye tuyita dialogue ne consensus ekyo nakyo kirungi nnyo olunaku luno tuliyigiramu era tujja kusala mu kijjukizo ekyokuva ku lunaku olwokuna lwakutaano lwamukaaga tukomere ku sande ssaawa nga mwenda kale n'olwekyo ge makulu ga Eid. Tereevu tweyanziza oyo Haji Mutumba Nsereko naye nga atuwadde bulungi tayawukanyeko na Imam bye yasoose otugamba naye nga agambye nti ebyokuyiga bibaamu bingi ekisookera ddala okuwuliriza egonjebwa wamu n'okwebuuza kuba nti ate n'okuba nti omuntu tasaddaakibwa n'olwekyo bano abasaddaaka abantu. N'empozi kyendabyemu nti abantu b'edda simanyi banga kikyaliwo kati bannaye mulowooza mu bufunze omutima gwe gukyaliwo olaba akati omukadde wayinza okuba nga yeetaaga musaayi ne bagamba muni yangu wako oli gindi olaba nti omwana oli olw'obuvumu olw'obumalirivu bwe yayina eri Katonda n'okwagala Katonda yeewaayo n'akkiririza kitaawe kye yali amugamba naye obuvumu bukyaliwo mukadde wayinza okuba nga yeetaaga musaayi ne bakuyita waaye Jamiru jangu omukadde yeetaaga musaayi omwana asobola okujja kwee kyali kubya musaayi bayinza n'okugamba nti jangu tume nga akutuma wali naye nga tusagondera mukadde we naye n'omwana yali yeewaddeyo asaddaakibwa olw'okuba nti mukadde we yakimanya nti Allah yakoze ki yamukugamba abaana ndowooza n'abantu tulina okuyiga okugonda kintu kyamaanyi naye ndowooza mu bufunze ebirala byetuyiga ku lunaku luno mu bufunze era of course nga tetunnayiga na buyizi ebintu ebyo Katonda abituwa naye tabituwera ku mukeeka eddiini kaweefube tulina okubeera ng'abaana tubakuliza mu ddiini
nafa abantu abakulu batwenyereza ku dini bwebale nyo sebo mam wangi sebo obubaka okugenda eri abantu batebo omala egwanga liwe obubaka obusemba yunga imam okubiriza abantu mu funze obubaka eri wesigana abantu bonna naddala okusoka yaddala abasiraamu saagala batwale lunaku luno nga lwakulya bulina kunwa kyetegera mu Ibrahimu jajja wabakkiriza kyokka Katonda era yamulagira ave Palestine agende e Makka alekawo omukyala we n'abaana de Palestine yakikola mazzi ne gabagwako emmere n'ebagwako omwana Isimaira n'asiita awo mu kusiita Katonda n'afulawo amazzi agayitibwa Zamzam leero tuganywa lwakijjukiza ekyo omwana asiita lwa njala na nnyonta nibakola uzamzam Katonda ku lw'ekyafaayo ekyo era ennyumba ya Katonda n'ezimbwa awo Makka ne kifuuka genda kulambula wo Ibrahimu tetumujjukirako okulya n'okunywa kyokka wabula obugonvu eri Katonda nabwo tubumujjukireko tugonde obubaka eri ensi yonna esiramuke tweyanziza nnyo tweyanze.